Okay, nkwaniriza nnyo mulungi atulaba yonna gyosinzidde okubeera nga otulaba mugamba mutya mutya kansube muli bulungi. Olwaleero nno tuli sayidi z'omukasenyi eno mukisenyi mu kibuga wakati era nga tulina omukyala mukyaliddeko. Omukyala nno tasobola kutambula, atambuza mavivi, talina magulu, talina mikono, kujjako alina oba mbiyite lugalu. Ebintu bya Mukama biwunyisa. Naye tumukyaliddeko lwakuba nti ate tutuukidde mu kaseera kazibu nnyo nga enkuba etandise okubeera ng'ekola ki, ng'efudde emba nga omugogera. Naye omukyala ono gw'olaba ate atwewuunyisizza nnyo nti akakalu kano k'alina asobola okusitulirako omwana we, asobola okumukwata ng'ayonka, kwegamba embeera alina engeri gy'asurvivingamu ekyewuunyisa gwe alina emikono ebiri. Sigenda kwogera nnyo naye we twamusanze ndowooza mu biseera bye eby'eddembe alina wano oba muganda we batera okuzanyazannyamu awo ku matatu, kazannyo ka matatu, naye nakyo era kyewuunyisa nti ate bw'aba azannya amatatu gano ate akola ki, akozesa mumwa okugapiikingawo. Tetumanyi oba ku sayidi y'obuyonjo kiba kimukolera oba kiba tekimukolera. Njagala naye weerabireko ate nga bwe tulindirira emboozi ye mu bulambalamba. Okay munange bwotyo nno bwe mulabye kati nate kisinga okuwuunyisa wano enkuba ebadde yakatandika, naye oba tugambe wano enkuba bw'etonnya amazzi gajjula ne gatuuka ku extent eyingira mu nju. Abantu abali ebweru mumanyi eby'Uganda tutera okulaba enkuba ng'etonnya mu kibuga buli omu nga wajjudde, so abantu bano babeera mu kibuga wakati mu kisenyi, so mukitegeera butegeezi ng'enkuba etonnya nnyingi nnyo embeera ebeerawo. Ate kisinga okwewuunyisa ebbaati lino lyolengera kwe balembekera ate kwe baanika engatto, kwegamba bizibuzibu nga obiraba. Ngenda kuba nno mbaleka basibulire wano, sigenda kugera bigambo bingi nnyo. Tugenda kuba nga tukwatagana mu mboozi ye nga njibaleetedde mu bulambalamba. Just njagadde nsooke mbaweeko kano mbalaga omukyalo ono engeri gy'abeerawo ate nno n'akazannyo k'amatatu akategeerera ddala. Kambasibulire wano. Nja kubeera nga mbeebaza kubanga omukyalo ono ye twetaaga okumuyamba kubanga ennyumba ogiraba mwabeera temuli yadde ekintu, masepiki talina, emmere talina. So tusabe Katonda tukwatireko tusobole okubeera nga tumuyamba, naye mulindirire emboozi ye mu bulambalamba. Ngenda kuba nga njibaleetera ate mwongere okumanya ebisingawo ku mukyalo ono. Amannya ge Christine era nga mukyala mu Western. Kale kambeerekereze tujja kuba nga ate tukwatagana maaso awo. Nze Happy King Uganda, yongere okusubscribinga, okusharinga stories zaffe zino tovaako.